Baba Francis Yalonda Msgr Lawrence Mukasa Msgr Lawrence Mukasa Msgr Lawrence Mukasa Msgr Kasana Luweero Diocese Msgr Mukama Atukumye Era Tuyambye Byonna Okuva Ku Lunaku Olwo N'Okutuuka Wano Olwaleero N'Essanyu Lingi Nnyo Lingi Nnyo Ddala Okubanjulira Omugole Omubadde Mulinda Ebbanga Lino Lyonna Chancellor Father C. Kasigwa Mulinya Ya Kezia Mulinya Ya Chida Mchana Diocese Mbanjulira Elamba Kwasa Omwepiskopi Omulonde Owachi Owa Owa Kasana Luweero Papa Gwaronze Monsignor Father Chancellor Owa Kasana Luweero Diocese Kuyinakulire Ddoboozi Lye Bana Kasana Luweero Omukama Mulungi Chitafe Omwepiskopi Joseph Anthony Ziwa Mukadde Wafe Msgr Lawrence Mukasa Omusumba Wafe Omulonde Tubaaniriza Nnyo Kasana Luweero Twabeera Mu Kyobeera Wano Kumala Emyezi Nga 13 Nga Tumaze Okuviibwako Mukadde Wafe Yali Omusumba Owookubiri Kati Ssaabasumba Pose Mwogerere Nga Agenze Kampala Na era songa bw'okyogedde nga 29 ogwokuna Papa Francis yakawangamula nti omusumba waffe agenda kubeera Msgr Lawrence Mukasa Okuva olwo emitima gibadde gitubugujja nga twebuuza nti luli kyaddi lukedde omukama akikoze omukama mulungi obudde bwonna Omukwano bye tufunye mu bbanga lino ery'emyezi esatu okuva eri bakadde baffe Ssaabasumba ate ne mukadde waffe Omwepiskopi Joseph Anthony Ziwa okuva mu bantu b'ekiyinda Mityana Diocese n'okuva mu Kampala taata bitulaze nti oli muzadde ayagala abantu atayagalibwa twagala okukusuubiza mu ddakiika eno ng'oyingira omwaffe titukusuubiza okwagala okukwagala okukuulira n'okukolagana naawe mu kuzimba obukristu n'okwekulaakulanya sebo tukwaniriza Kasana Luweero mukadde waffe Kasana Luweero amukwasa makansi akwasa omusumba waffe agenda okubeera omubisikoopi w'essaza anaakulawo mu linnya lya paatiri n'erya mwana n'erya mwe mutuukirivu Sasa Luweero.